Katambi Kawizo Manizo kugata ne mchala mukulu amanyikiddwa nga Spice Diana kaleso obuzibu Father Lukodo wakubayita abatebye akatambi kano obolyawo Spice Diana babadde almost bakola ebintu ebyekisegu mu bantu ne Wizo Manizo. Akatambi kano kavuddeko olutalo lw'amaanyi, abantu batandise okwogerako bino nabiri nga bagamba Wizo Manizo ne Spice Diana basaze okuba nti bakola ebintu ebyensonyi mu bantu era nga kafuuse ettabu e Uganda mpola mpola. Wizo yakute Spice Diana natandika okuba nti agezaako okumuyingira, wabaddewo Madrata Nchiko mpola mpola era nga akatambi kano kalitwaza Spice Diana kugatta Wizo Manizo eruzira. Kakana akatambi akagenda okutwaza akatambi k'obusegu akasubiza okuba nti katwaza Spice Diana kugatta Wizo Manizo eruzira basibwe mpola mpola. Tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanya neddoboozi bampitantambi Kimso Rich Boy Maxudi Junior. Webale kuba nti otambula naffe, webale kuba nti otwagala, webale kuba nti osubscribinga, webale kuba nti eva obeera wano mpola mpola. Nkugambye wano baguyita Uganda mukamuli omukutu ogutalina palapase. Yes, twasala okuba nti kutuusizako information ate nga tetukwatamu yadde mpola mpola. Ne wali tugenda mu maaso n'okuba nti kutuusaako mstala mkulu amanyikiddwa nga Wizo Manizo musajja mukulu amanyikiddwa nga Wizo Manizo ne Spice Diana ennaku zino omukwano gwe balina gubasuza mu kabu era nga Wizo recently yasalawo okuba nti atwala Spice ewa mukyala mukulu amanyikiddwa nga Mami Aida Mayanja kwogatta taata oba muzeeyi amanyikiddwa nga Gerard Mayanja. Wizo Manizo ye mukulu wa Palaso ate nga muto wa Jose Chameleone ne Amfre Mayanja kwogatta Henry Kasozi Fling Fire mpola mpola. Wizo bagenda mu maaso n'okuba nti bakola ebintu eby'ettabu ne Spice Diana era nga beesuubiza nsi n'eggulu. Recently waliwo shoot gye babaddeko mpola mpola. Wizo babadde basanyukamu mpola mpola ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Spice Diana wabaddewo Madrata Nchiko nga basanyukamu mpola mpola. Ne batandika ozina mpola mpola. Wizo ne Spice bagenze mu maaso ne beekwata ne beekola ebintu bamaliriza nga wuuyo yogayoga paka ku ttaka. Ebintu bino bye bakoze obolyawo tebisaanidde kuba nti birabibwa bantu balala mpola mpola. Jjukira nti Wizo Manizo Simba Manizo y'omu kuba the most dangerous animal eaters be tulina mu Uganda, nti obolyawo omusajja ku kigambo kye bayita ensolo ziri obuli talinaako obuzibu. So n'olwekyo obolya abantu batandise okuba nti bakubamu ebifaananyi ekira. Akatambi kano kageze mu maaso n'okuba nti kasatulatinga ku social media ez'enjawulo era nga obolyawo katandise okuba nti yes kaleetera abayimbi obuzibu. Wizo Manizo ne Spice bagamba nti bo baali bakolesa ati waabwe tebalina intention yonna yakukisiga buseegu n'obukyayi oba okusiga obensi ku social media ng'abantu bwe boogera, wabula ba critique bagenze maaso n'okugamba nti Spice ne Wizo ekintu kye bakola babadde bakitegeeza nti obolyawo mukwano gwabadde gubalinnye ng'emboozi bagala kugimalirawo tegenda mu kisenge. Wano ne wabaddewo kamera mpola mpola. Wizo nagenda mu maaso n'okuba nti apostinga nga tamanyi kiki kiginaddirira mpola mpola. Omuliro gufuuse omuliro mpola mpola. Nabwe kityo akakiiko akakwasa ebyempisa kwogatta n'obuseegu nga kakulibwamu yes omukulu amanyikiddwa nga Father Lukodo katandise okuba nti obolyawo kanoonyereza ku katambi kano. Kagamba nti akatambi kano obolyawo Wizo ke baabaddemu mpola mpola kayinza okuba nti kasiga obuseegu n'okuba nti kayolesa ebintu ebyensonyi mu bantu mpola mpola era ng'obolyawo Spice ne Wizo Manizo bayinza okuba nti bayitibwa mu court of law babitebye mpola mpola. Lwaki basaze okuba nti batta akatambi bwe katyo, lwaki beekutte squeeze bwe batyo, lwaki basaze okuba nti bamansula bwe batyo. Spice ne Wizo bagamba babadde ku video shoot era nga babadde bakola ati mpola mpola asobole okuba nti atraininga mpola mpola naye ng'ate bino bye bakoze
byakoze oboolyawo tebyasanyudde abantu omu kwabo. Bafani bavudde ne batandika okugamba nti Spice ne Wizzo bayiseewo nnyo ekiyitiridde nti oboolyawo Love nga yabatuuseko baalirinze ne bagenda mu kisenge. Wizzo yakutte okugulu kwa Spice nakusembeza ku bisambi bye n'atandika okuba nti pushinga in push it in n'asigala nga pushinga Spice naye nagustandinga naguyimirizaawo mpola mpola naguteekawo bw'ati nga guyimiridde era nga Wizzo yamuyingidde. Bamaliriza bagudde wansi. Wano nno ekyaleetedde bakomediani ababa badde okumpi Madrata Nchiko kuba nti baseka. Jjukira bonna ganga yemu. Spice Diana kyaliwa ba Madrata Nchiko mpola mpola ku Gata Roger ate nga Wizzo Manizo nfanfe wa Spice. Kirowooza okuba nti ennaku zino Wizzo ne Spice beefunamu interest ng'era nga Spice ayagala kuintroducinga Wizzo Manizo one bad man Simba Manizo mpola mpola. Tabu yafuse tabu wano tetumanyi kigenda mu maaso naye nga Wizzo oboolyawo weekend oba tebeza okuba nti oboolyawo bagenda kugendako ewa Father Lukodo minisita ono akwasisa ebintu bya pornography mpola mpola basooke bamunnyonnyole akatambi kano kabadde kuki kigendererwa ki kye babadde bagezaako okukola n'obubaka ki bwe badde basendinga mu katambi kano mpola mpola naye nga ate sofa mu kwewozaako Wizzo Manizo ne Spice Diana bagamba nti babadde ku music video nga bagezaako kuba nti oboolyawo bashootinga video tebalina kirala kye bakola mpola mpola. Jjukira bangi obutambi buno buvaayo busooka kugenda bwe butyo ne buvaayo akarobina mweruka kafuluma Diana tulaga ekitone wano mpola mpola era nga bantu bangi oboolyawo abagenda mu maaso n'okuba nti babikola. Tanzania musajja mukulu amanyikiddwa nga Diamond Platinum yagenda mu maaso n'okuba nti akwatibwa oluvannyuma okuba nti bakwata tetema video oluyimba olwalugezaako okuba nti lutambuza obusegu. Ffenna tukimanyi nti Magufuli mukwano gwa Diamond Platinum wabula ate mu kutuusa mu bintu by'empisa Magufuli talina saidi era nga Diamond mu maaso yagenda mu maaso n'okuba nti akwatibwa ne bamubuuza ekajojjojo w'ebibuuzo lwaki yavaayo okola oluyimba olw'emulabwe lutyo. Oluyimba luno lwasobola okuba nti lubaningibwa Tanzania. However much ate ku internet balukiza okuba nti lutambula era nga zezimu ku super hit Diamond Platinum oboolyawo zageneza mu maaso n'okuba nti akola luyimba nno lwabwemu ddala era nga lugamba nti baby kankuyingire. Wizzo Manizo ne Spice Diana bakoze oluyimba lwe lumu olwo. Oluyimba lugamba nti baby oli otya oliwa owoomera ddala katono kankuyingire mpola mpola. Zino nno tebakomye kukola bakola lyrics zokka wabula ne action bazikoze. Video yafuse video naye ate era nabo abantu bagenda mu maaso n'okuba nti bakritisayizinga mpola mpola era nga oboolyawo bano ababiri bayitibwa poliisi basobole okuba nti bannyonnyola akana n'akataano kiki badde bakola mu katambi kano. Uganda boogera ebintu ebyambyoni ogezaako etteeka ly'obusegu bayinza okuba nti bakukaliga emyaka 25 mu nkomyo n'okuba nti oboolyawo obeerako n'essente enkalu z'osasula mpitirivu zigenda mu bukadde nga 2 okusobola okuba nti bakusonyiwa. Tetumanyi how oba etteeka ligenda mu maaso n'okuba nti likola mu Uganda oba linatandikira ku Spice Diana ku Gata ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Wizzo Manizo. Bangi bagenda mu maaso n'okuba nti bata ebifaananyi by'obusegu bw'otunuulira one bad man Wizzo Manizo nti si be basoose okukola butambi bwe butyo. Kugambye munnamawulire amanyikiddwa nga Robina Mweruka ku Gata ne Kasumali bagenda mu maaso n'okuba nti bateeka akatambi akaali kalaga nga bali mu mboozi z'ekikulu mpola mpola. Akatambi kano katulaga omukyala mukulu amanyikiddwa nga Ssanyu Robina bwe yakula era nga bagenda mu maaso okuba nti besanyusa. Desire Luzindi atuteera bifaananyi yamaliriza agenze mu America tebamukwata. Class Kyoto Highland TV mpola mpola yagenda mu maaso n'okuba nti naye atuteera ebifaananyi nga atulaga ebitone. Bettina Tiana wa NTV yagenda mu maaso n'okuba nti atulaga ebifaananyi ng'ali bwereere mpola mpola ate nga TV yemu eyo omukyala mukulu amanyikiddwa nga Anita Fabiola
mpola ebiseera ebyo yali akola bimairete mpola mpola yagenda maaso n'okuba nti naye atulaga ebifaananyi ng'ali bwerere wabula Father Lukodo teyasobola kuba nti alina kya action gyonna gyakolawo mpola mpola ebifaananyi bikyagenda maaso n'okuba nti bitambula training Hannah Shule omukyalo ono yagenda maaso n'okuba nti ate akatambi nga balina Jack Pemba mpola mpola nga Hannah Shule yali waggulu Jack Pemba atadde sausage ye wansi mpola mpola akatambi kano kagenda maaso n'okuba nti kafuluma bagenda maaso n'okuba nti batiisibwa mpola mpola naye tebakwatibwa Wizomanizo ne Spice Diana bayitibwa banyonyole ku katambi ke bakoze oba kiki babadde bategeeza mpola mpola bwe gubasinga bano bakuvundira eruzira bampita ntambi kimusongera kusa producer wange osobola okuba nti otekayo ka video ako abantu bakalabe then tukomewo mpola mpola bampita ntambi kimusa Rich Boy Maxudi Junior webale kuba nti otambula naffe bubu Billboard Music Award. Let us celebrate Ugandan talent mpola mpola. Respect still mbagala nnyo.